Mega tron kuli tuga mativere ngo subscribe binga likinga tuvire ngo sharinga. And right now tulimu gundi kana yuchani wachivu. Alien skin team Pallaso. So we talk it Sheebah Abayimbu abanga gamanti. Hello my my lovers. The king of the east at Pallaso Music. His concert Love Fest is this Friday 9th June at Lugogo Cricket Oval. Let's all turn up in a big number in love and support for Pallaso. Good luck Pallaso and Uganda Digital Federation wishes you all the best. Vice President Queen Kama. So nako olwaleero tulabye posts ez'enjawulo mbayimbi ab'enjawulo nga bagezaako okulaga wa gye bagwa. Sheebah kalungi tubamanyi nti webback enkolagana yaabwe ne Pallaso ebadde yadobonkani. Yali yakajawano nga yeliza di. Yakomawo Pallaso. Yakomawo Pallaso. Kuba Pallaso yakyusa amannya ng'olwedda alyeri. Ndoza tujukira akayimba ke yasoko okuweereza good life and Pallaso Pallaso already yali yakyusa dda then nakomawo wano nga amaaso amaaso then nakomawo wano mugenzi nga yakafa mozarejo gondi 47 in fact mugenzi bisere bibi yafiramu omukwano ne gubeera gw'amaanyi nnyo ne Sheebah jukira ina n'akayimbira ke yakola naye ng'akyali mu US omugenzi yali alya Sheebah mu ndongo mugenzi kigambibwa nti yali abwebwena ngera alyanga akozana wabwa yalyanga bwebwena so jukira nti Pallaso bakola oluyimba ne Sheebah ng'akyali mu America lwe bayita mu ndongo bannange lwako era yagenda okudda wano ng'enkolagana nnungi nnyo ne baddamu ne bakola mega tune go download laba mu 7 nevesiji mu ndongo Elias ne Jennifer ya it was a beautiful jam so kakati bwe yakoma wano ne bakola ne go download oluyimba olwo abantu baludigida so ndoza ne bafunamu obutakkaanya dukira nti bonna bali batns kasitaba ya ukana tetu wage nuhulile visongo vubichi nenga abana baga anti ya sikira Salongo Pallaso yali yadda mchifocha Salongo ya kozo mkulu na ina akoza mkulu na akoza yeneze nyimba za X simanyi wadawa gosichetaga mbuzali zigenda wa Uncle P nebakuba ganilu kumala akabanga na federation yene kumeza omukwano gwabwe era gubasaza mukabu right about now tumulaba anga agezaako kulaika anti amuwanikayo then ne Spicy Dan na yetu amulabyeko Spicy Dan tanatekayo naye mulabyeko ku interview yaguze ne ticket abaddeyo ne mu rehearsals naga anti Uncle P ankolera obulungi obutagambika jukira anti Spicy Diana yali tanatuuka eyo jali alina kolabo Pallaso gye yamuwa bagiyita masannyalaze oba olujjukira mbunkubya amasannyalaze kona kuona ne ku eriyo oluyimba lwali lw'amaanyi nnyo tumulabye ne Eddie Kenzo president wa federation naye ataddeyo n'agamfe tuli tiimu cricket oval adjusted naye n'ateekayo naga tuli tiimu cricket oval bebayimbi I think they love one iseyo hali kusaidi eri ndabe bigaya agambe Bigai ya wade matako mbili Agabe fina tugende tuwagide Pallaso team wabat alien skin team wali ainengeri ya wandi sebi intubye noga abantu bagenda kwe kutula mu bibili awandi sebulisha tulabye rudeni wai Kabako alieri Kabako wa alien skin nitulabako kurabadaba alien alien skin abamuje mposting anyo mwana mulangira suna na yeweri so na Beyawudemu botunulira bana abayimbi abatali nnyo abatalabikidde konyo mu federation roba labanga beba wanise saideri ya alien skin so abayimbi Beyawudemu ate posts zichaja fetu jaba tubawa ibintu byonanga bitambula then tujja na bawa abayimbi de alien skin na bana ayimbira ku Pallaso ha na ibane gundi abadde mukambwe kato agambe na akwata kwa alien skin yoyo amumizo omusu natuwa mwao kuzijabu ingili jainzo mkubamu apakati andi mbuya agamba amusobula era aziwubye wazibamu anko kato anko kato bakanga mukangi nako katali kusaidi na mogola amazo ya anko katali bibie ye agamba wanomu industry teri ya mutegerera Pallaso te ya muisa
yaisamu koku Pallaso. Adi yaisamu Pallaso vinyera Pallaso ali aleta lugezi gezi. Yamisamu gari gaya. Yukira binubai na simani zimofobia simani biche vya South Africa. Anko katu agato da. Moko la bistanti vya vyeche. Mnava yu na muru. Pallaso nava yu nga mbumukamu. Bolu walu talo lwa vigambo man fetu ina. Tumwanye ntalo. Chamu sekerida. Ochimanyi shidi. Chamu gambo aina iti zaba fubi. Navana abeti kemi gugumu uwi. Kakati lirale tendali ina. Hey. Kageda kubuku wakubunui. Anko kato ya singo kubwa independent mundo ozai. Ah, tita gambo hako sewa. Hey, nale. Ula baba muangara buli wamu. Hey, nale muajikuba. Bobby Wine amwitaka Bobby Wine kataba nikitaya gali dadala na mugu mtu amanyiri dadala so katai nengeri jakola mwe bintu byatebe bimukumide kusini so aisiza mwali uniskini gali yao naye nga fetu wagambia bite bakola batya bitex akola atya atya nukuma station agenja wu iyi abitex lera ise munga ageza ko okuposhinge ati encha encha biza no ita ko mugundi bubutali tali encha bagambi bagenda vuga gali wa kiseka bagenda ita muachi seka mu wino yonaba fa kuze fangon music fangon music kuba bagambi akabaka agenda kubera ko ku drive abayimbi babadde banja abagenda kubera ko ne fangon music jukira ati bote bayina bino bya manyi manyi tebo. Echikuru, omugaga agenda kuyimirira agenze mbabadde obukadde bubiri zemeka ze tiketi mmeka. Obukadde bubiri tiketi bibiri. Sibwe kiri be bantu bibiri. So bagenda bayita ayitamu encha batambula era enche ekibuga kigenda kuba mu Bugungu Forest basazeeko bubi nnyo. So twesunze nnyo ebivvulu bino n'abayimbi bano besunze okulaba ekinaabeerawo kumanya abayimbi. Abe bantu abasinga okwesunga ebivvulu by'abannaabo batunuza akaaso kamu maye kibaleeta akaaso kamu oyina bameka ene wabawo babiri ajja n'ayimba n'asooka nagira kintu kyemukoze mwe bawagizi b'abantu mwe ojukira Spicy Dana ku Martha Mukisa yali abusekerera ya mwaga yamugamba oli muzira kino kyokoze kirazo obuzira osano kukulira abakyala mu gwanga ajitegede olwanye So muyimbi yabera okuchekinga audience yo bozo omuvuganyo bato omuvuganya era bwe kikusala lyesanyu ilo lyowulira naye nga Spicy Diana Sheebah Karungi nze nsanyukidde Sheebah Karungi oyo kuba abayimbi buli nkolagana eno bwe kuma foundation eno lwakuba nti ensimbi zinzo batagula tagula maasa awo ne badegezezaako okugatta abayimbi wanlavu eyo ngogiraba nti batambula bonna be supporting abakola biki president abakozeemu omulimu musuuza naye ensimbi eno so nga mwenda fena tugende wali ku Freedom City n'abalala mugende wali ku Elugogo mberenga muwagira abantu bamwabo yes that is Sheebah for you erango bakabwereza ati Pallaso alabenga ekivvulu akijjuza Kumega tunu kuhuli, tukio matino vena ngu subscribe nga like nga, ato vena ngu sharing nga, abali mu mawanga genja ulu, abali mu Uganda, mwere kuhuli nga mtu wagira. Newe wayu, noga manti Mega tunu, jina vena nga ko, kuwa amaulile aga kabi. Abali South Africa, Canada, UK, mkoro muri mugu wa mani, njagara nya bantu wana abali mchondo chaba wala bawa wagenda kunyanya sinti. Balista nyo wa. Balista samth bwato mulungi nyo lavu banagiravu abira kunyo na mutevi bantu banji nyaba goberera Megatron tubagala nyo musharinge musubscribinge bantu mubabulire nti Megatron ye Uganda wano when it comes to entertainment tebaina kuvao kuba toina chosobwa kumacha tubakereza yochi tubakereza nkokola kumacha sawe bemu tuina oliimba lwa Pallaso olimbidde apa wagizibwa oluli special abali en skin abalabudde tumugize mugire oliimba lwe tuina story ya tambale minundi awo ngatabukira alien skin ne Pallaso weliyao atuina first olimba lwa kubidde alien skin ne Pallaso anebira bijikwe biri kumukutu ogwa Mega True Media tukomawo tubawe ebirala bingi atuvao just we 10 lwa kumizi kumukutu Berengo subscribinga, likinga, atio berenga, usharinga. Tukoma unevila labi inji nyu, temuvao, mzede Megatrends, my name.